naye mazima ddala bw'obagga omukyalo ono mukolera ki? Njagala mulabo busiru bw'abakazi abamu we bakola ate ne bamala ne bejjusa olw'ebikolwa byabwe. Omukazi yakeera ku makya n'anoba mu maka ga bbaawe, ke katambika olaba kano. Omukazi ono bwe yali ng'anoba yasitula buli kimu ekyali mu nnyumba eya bbaawe n'akitwala. Talina kintu n'ekimu kye yalekera musajja, buli kimu yanoba nakyo. Buli kimu yanoba nakyo ng'anoba n'agenda. Omusajja teyamukwata ku mukono, yamuleka n'anoba. Wayita akaseera omusajja ono yatandika okwekuŋŋaanya ng'omusajja w'abeera. N'atandika okugula ebintu ebirala eby'omu nnyumba abizze bujja. Yatulawo n'agamba naye kyekimbulako, ebintu ebisinga mbiguze. Omukazi yanoba, biri yabitwala. Nsigaddeyo ki? Okuba nti nziguumira ng'omusajja. N'agamba nina okufuna omukazi omulala. Omusajja ono yawasa omukazi omulala. Jjukira mukazi we ow'abaana yanoba. Omusajja ono mu kufuna omukazi omulala, ono yali mukyala we. Abeereyo gy'abeera, agenda okuwulira nti ono bbaawo gye wali munnange ate nnoloza teyawasa, nti yawasa omukazi. Kati oyo mukazi gwe yawasa yabeera mu maka ge wali obeeramu, oba mu nnyumba gye wali obeeramu. Omukazi tavudde gye yanobera, n'ajja mu maka n'alumba omusajja, noono omukazi bbaawe gwe yawasa omulala. Atuuse ayingidde mu nnyumba, ayagadde okukuba ono omukazi gw'asanze mu maka bbaawe gwe yawasa. Takomye okwo, ayonoonye ebintu by'omu nnyumba byonna. TV, flat screen bweti yakula neewola inchi 50, agikutte, agikubyekubye, agyasizza. Akutte amasowaani mu nnyumba gonna agaasizza. Buli kintu ky'omanyi mu nnyumba akyonoonye. Naye nga jjukira yanoba n'aviira omusajja. Omusajja n'awasa omukazi omulala. Kati ate ssebo nakyala akomyewo nga olw'okuba bbaawe yawasa n'ayonoona ebintu by'omu nnyumba ng'ayagala n'okukuba oyo omukazi bbaawe gwe yawasa. Abantu bakuŋŋanye ne bagamba naye ggwe nnyabo otegeera bulungi, si gwe wakeera ku makya n'oviira omusajja, kati olumba waaki? Beereyo gye wanobera. Kankutuuseko akatambi kano okeerabireko. Video gimpereka like, etambule tuke ku buli muntu. Video yiyo. Abakwatidde mu bwenzi. Tamukwatidde mu bwenzi. Ono yanoba dda n'agenda n'ebibye n'abaana be. Kati yakomyewo bukomi. Mu kukomawo n'asangawo omusajja ng'omugole yali munda mu bintu bye. Kati gwe wadde oyogerawo ki? Nze nti kyeŋŋamba oyo mukamwana. Oyo mukamwana wange oli mutabani wange. Ayiga okussa mwami w'ekitiibwa. Abadde tamuweereza takola ki? Kati yawasizza bwe bujjo obwo. Kituufu kyakoze kijja, ndoza namwe mubyewuliriddeko. Abakazi nsiba mbabuulirira no kukyano na wano. Webale nnyo. Namulunga kyekirunga kuba okonye ebintu kyekyo omuyinamu abaana bawaddeyo amanye bagula no TV kamayi namwe mubyewuliriddeko. Yandibadde yagitwala nga bwe yatwala eri entono. Ndoza namwe mubyewuliriddeko. Ndoza namwe mubyerabirako mutunuulire. Abakazi nsiba mbabuulira omukazi avudde n'abagamba nti yakola ki? Ye yerungira owuwe. Ndoza namwe mubyerabirako. Kakati abakazi abamu oba babeetaaga oba kukola ki? Kati mu mazima ddala mumbuulire omuntu ono oyinza mumukolera ki? Naye nga sinagenda wala, mwenna mwenna abandaba, njagala okubategeeza nti essaawa yonna tugenda kuba twanjula kye tuyita CEO Michael Airport Pickup. So mwenna abamaze ebbanga nga mungoberera, mbasaba mwene ensonga mumpagire. Nze kennyini kamwa kwogera, nze ngenda okugibera mu mitambo. Onteeka buteesi kwalo, ne nsobola okuba nti ate nkupiikinga ne nkutwala wonna
oyagala okuba nti ate ogenda nkwenonera ku kisaawe nenkuvuga nenkutwala wootuuka ate nga ovugiddwa bulungi. So mu maaso awo enteekateeka zino ezinaba ziwedde nja kuba nvaayo mbagambe nti bannange ekati ebbwa lyabise. So mulindirire essaawa yonna tujja kuba ti ate twanjula ensonga eno ya CO Michael Airport Pickup. Kakati nga ngenze mu maaso, omukyalo ono bw'oba ggwe oyinza kumukolera ki mu butuufu nga ggwe musajja? Omukyalo ono bw'alumbye amaka ga bbaawe, omusajja tamukubye wabula nga omanyi nti okumusindika omuntu omugamba naye genda nviira. Omukyala avudde gy'avudde, oyo omukyalo ono yanoba. Gye yanobera ndowooza n'afumbira omusajja. Ate nga jjukire yanoba n'ebintu by'omusajja eby'omu nnyumba byonna. Naye omusajja teyamukwata ku mukono, yamugamba omanyi twala genda. Ye mukazi we gw'ayinamu kuki gw'ayinamu abaana. Yamugamba genda, era ono n'apakinga ebintu n'abitwala, n'aleeta emmotoka n'atikka n'agenda. Kati andowooza ali eyo gy'abeera, naye ng'omutima gukyamulumira ono ani? Ono bbaawe gye yava. Kyakoze kwe kujja mu maka gye yanoba n'alyoka yonoona ebintu by'omu nnyumba, nga bw'abuuza omukazi gw'asanze mu maka, okola ki mu maka gange? Okola ki mu maka gange? Okitegeera? Nga bw'abuuza omukazi gw'asanze mu maka, okola ki mu maka gange? Jjukira amaka gano yaganobamu ebbanga liyise. Ennyumba ne bw'oginobamu okumala omwezi, omusajja n'afuna omukazi omulala, gwe yeba tekyali nnyumba yo, oba olina kubeera gye wanobera. Omukazi ayonoonye ebintu by'omusajja nga yeetadde mbu yeesudde eddalu. Weesuulira ddalu ku ki? Bannange ono abaasa n'okusabula n'olyoka n'omusabula n'omutereeza mu layini n'akitegeera nti ku nsi ya Katonda eno omuntu ategeera teyeesuula ddalu. N'akitegeera nti ku nsi ya Katonda eno omuntu ategeera teyeesuula ddalu. Olina okubeera soba. Beera gye wanobera. Wakeera ku makya n'ovira omusajja n'onoba n'ogenda, omusajja yeekuŋŋaanyizza ng'omusajja yezzizza engulu, afunye omukazi amufumbira, ate gwe ovuddeyo gye wanobera ne wafumbirwa dda, ate mbw'okomyewo mbu ng'obuuza mukazi kyali mu makaago. Gano gaba gakyali makaago? Gaba gakyali makaago kweri? So mulimu abakazi abamu abakola ebintu nga mu butuufu nga basaana oba kiki? Simanyi nakumanya. Tunuulira engeri omukazi ono gy'ali mukolonamu ebintu by'abaana. Tunuulira engeri omukazi ono gy'ayonoonyeemu ebintu mu nnyumba y'omusajja. Ebidomola bikubye n'abyasa wansi, amaseppiki n'agabongola, TV yasizza, amasowaani gonna agaasizza, buli kimu kyonna ekibadde mu nnyumba akyonoonye. Nakyala gw'olaba ono ng'abuuza mb'okola ki mu maka gange? Bannange nze nnyinza okukukuba empi. Nkukuba empi. Oba abantu abamu baagala okuba nti ate. So gwe bw'oba ggwe omuntu ng'ono oyinza kumukolera ki? Bw'oba ggwe omuntu ng'ono oyinza kumukolera ki? Mumbuulire mu butuufu, kubanga mulimu ensonga gy'okunywa n'ogaana ne bannange. Omuntu bannange wanaatandikirewa? Omuntu ebintu byasooka yabitwala, bino ebyokubiri abyonoonye. Ye mission y'endowooza yakuzzabuza mu ki? Musajja mabega. Yakuzzabuza kati ki ekiba kikomyawo mu maka gye wanoba? N'ogenda eyo mu basiguzeebo. Gye wanobera baba bakulemeredde oba bye wali osuubira si bye wasangayo. So abakazi abamu mwewummuzeeko mutuuze nniya wansi. Otherwise ensi eno ejja kubookya. Okeera ku makya, omusajja akuwa buli kimu, n'otandika okumujjolonga, otandika okukola buli kimu, ate akaseera katuuka asalawo, ate otandika ono asaana kibooko, tasaana natwala ku poliisi, asaana n'omukwala n'osooka omusabula kibooko, n'ategeera nti ku nsi ya Katonda omuntu omukulu teyeesuula. Se bwe yeesudde eddalu, weesuulira eddalu ku bintu by'abandi.
abantu bakunganye ne bamugana gwe mukazi gwe wanoba ebintu by'abandi yonoona byaki sebo tayagala kuwuliriza yakanya kuonoona akanya kwasa akanya ku my friend kaza yonoonye ebintu by'abandi si Michael Uganda YouTube channel kwoli mwebale kuba nti ate mugoberera mwebale kuba nti ate mu subscribing ate naba kuba nti ate subscribing asema iki kyolinda genda maaso n'okuba nti oyongera okuba nti otwegattako ng'okona mu kapesa ka subscribe tuwere ddala family tambule ddala wamu mbaagala nnyo mbeere bulungi mweraba